Yes, ku PROJOURN media atuma tubyo ebyomukulu Eric mwesigwa eyalia mu Bobi wine olukwe ate nabera n'abamajje n'omukulu Felix kulaije ne bogera ebintu ebyenjawulo ate kyaddaaki ali maziga embeera yatabuse omuzannyo gwe bamuzannyisa gweyongedde omwefulira kankutereko akatambike okewulirireko nti oyina okugumira consequences ko zibagenda kukola byonna ne bubadde tolabangako munda mu gavumenti ogenda bbala anti kati talina mirembe kubanga baba bamaze okikuyingiza ne kasabalaba nti oli kiliini toyingidde kintu nga bwe bakikusomedde ogenda bbeera free newankubadde okyalina byowagira bbeera free toyingira mizannyo kubanga ensobi ng'okyali mulamu okyayinza zikola naye bw'onoofuna emikwano emituufu ku nsonga ezimu oba endala bajja kuwa amagezi amatuufu omanye ennaku gy'oyitamu nze sikugamba nti bw'obeera n'ennaku gy'oyitamu olina kunoonya ssente abo ze batupokera mbunambuno akusuubiza ebino akusuubiza ebiri akusuubiza ebiri laba saidi entuufu w'oyinza okutuula n'olengeza eriiso lyo katonda lye yakuwa abasajja batema abasajja batemu abasajja batta era bulungi muganda wange nze kino kyonkikulekera siina kyengenda kugamba nti mwesigwa akola bw'oti kubanga tomanyi sikumanyi okitegeera njeyanziza nyowebale nyo obubaka obwamwesigwaobubakaobwamwesigwaobulungi nyo wallaayi mugezibanaye musude bulungi omutonzi akunkumire muganda wafe bagamba omukulu omulamu yagasa osanga nsobola okuba nga sikumanyi naye nga tosobola okunyamba samwe mazima mukama akutuweere ngaolwokutuuka mu paliyamenti ate era akutuweere obwongo obusingako awo mutunzi abankuumire bulungi mukulu musule bulungi amiina nkulinze tukulinze mwana okulaba ku conference nga totematemana John alina divayisi gyampadde awo gyaŋŋambye temuulidde nsobola obeera nokulaivu nawo nenkolerawo gundi yange gyenkoze nga sirumbye basajja bali eri kuteekawo ate sikandoe ino kiki nesigala awo ngae mukalaba muti akantu ako mujane tunyumya ngwolrede stanti yo wagikube yakuleeta mu kamera bosanga baali badde abantu bakumanyi okitegeera kati ate osobola okukozesa omukisa ogwo ate n'ofuna ebirala ebisingawoawo ng'ate bwowangaala nga toweetadde munyo mu risiki yakufa kuba abasajja bazibu nyabo risiki nene nnyo uganda basirifu beeyagala balina ssente era ekyamazima keya gye bakuwa nga okitegeera keya gye bakuwa nga bagenda okukozesa ebikyamu eggwawo ng'omaze obakolera omulimu okitegeera kuliku okufuuka sitweti gye bali gye bakola okukugjawo okitegeera kuba tewali alina budde bwo basajja obudde buno bali bize kyemmanyi bwe baba bakubiranga amasimu ag'okumu okumu obudde buno geesala oluusi tewali nayadde okitegeera abaweemukubira kubeera singa wakyaliwo essimu emukubira bo bennyini singa ezo odiyo bazita okitegeera bagenda okukuzaako attensioni ng'oli mu basabula nnyo ate olwo ekirowoozo kiba kyakugira kukola ki kumyutinga kujja mu ddoboozi okitegeera kujjamu eddoboozi otegeera kyentegeeza okitegeera akitegeera mbuli mbeera mbadde nsaba tuwulireko benjamin oyo yazze n'amala n'avaako tumuwulirizeko benja owa benja tumuwulirize
ndaba kani dano kali wansi kali mu red. Benja, come on. Ye mute nze. Kapata tugenda za atlist ayinza okuba ya aduya ziba mugambi azawulirize. Waira baina okuwulira ababa bakuwulira. Ebawulire sina kyakola. Si bangi nnyo kuba singa baali bangi singa buli omu. Abajja ne bawuliriza be bagenda okuggyamu ekyo ekirungi. Basobole okulaba nga weba nkuyegeera eta ettaka ne tuzimba ennyumba eno esobole okukola ki? Abagagga mu kyo si bangi ssebo. Okitegeera y'ensonga lwaki weesanga? Nze njagala kutuusa obubaka bwange buli brief lwa nsonga nti gye ndiko wala ate mwakyannokkera naye mwana mwesigwa ngenda gamba kigambo kimwe mwana mwesigwa olaba omuntu atamanyi basajja abo bwe batulugunya mwesigwa nze olaba kino kyewavaayo n'okola mwesigwa nze abasajja olaba abantu bonna bayinza okwogera wano naye nze baali bantulugunyizaako kusegera mwesigwa mwesiga abasajja abo bakutulugunya n'otuuka ku levo walayi nga ne wabeera maama wo osobola okugamba nti yanzibye oba yabbye oba mutemu okitegeera kitwala obuvumu bw'amaanyi abasajja abo batuuka tulaba abantu abasinga bayinza okugamba mwesigwa yatulyamu olukwe mwesigwa biki naye nga mwana oyinza oba wakwata ekkubo n'ogenda ku nnuupu nga waliko wala ali mwana okitegeera kati gwe laba nze mwana nze mmanyi ennaku gye wayitamu muganda wange nze muganda wange bantulugunyako nze mwana bantulugunyako n'empayiriza omuntu gwe sitamanyi nako okitegeera n'empayiriza omuntu gwe sitamanyi nako okitegeera muganda wange abantu basinga tebakimanyi naye mwesigwa abasajja bakutulugunya bakutwala ku levo n'obeera nga walayi n'oba oyagala nnyo n'oba toyagala oyina okutya statement gy'ogenda okwogera mu bantu okitegeera mwesigwanze agambira kigambo kimu abantu abo tebakimanyi abantu abasinga tebakimanyi nti basajja bakutulugunya ne bakusuubiza okuba nga bagenda tulugunya gwe batulugunye mukazi wo okitegeera batulugunye famire yo nga tebakimanyi okitegeera n'okuba kafaayo n'ogane bano omwana wange mukyala wange ngina mule okitegeera kyeggamba ne bakuyisa mu mbeera ekyali enkyamu naye nze ngenda gamba kigambo kimu mwesigwa nze gamba nga kyali wange wakaina eko mwesigwa nze gamba nga kyali wange nze gamba nga kyali wange bw'oba toli safe tobaako ky'oyogera ekino nkigamba muwalali kuba nze mwana nze nkimanyi bwewavire n'okwata ekkubo ogende ku odigweto oyogere ogende ku human rights oyogere wali kwalaali mwesigwa kigamba bw'oba toli safe toyogera mwesigwa nze singa nkuba kye nayitamu papa Presido ekyomukisa omulungi ettaamu kulaba nze kyebasobola okukola mua kyebasobola okukola kwe kunzita owulira muganda tebakyasobola kutulugunya Tebakyasobola kutulugunya. Kati okumanya abantu basinga tebalina experience ku bintu bino nze mwana otasabulamu osege abantu abasinga tebamanyi kiri eyo kati amazima gwamanyi ekiri eyo okwongereza ku president kyayogera owulira oko down eri eyaggwa yasookera ddala owulira twalina organization nga yakatandika nga egaba mask owulira naye nga tutambula byalo ku byalo nga tugabira abantu masiki owulira
Na ye abasajja batukwata yes. Ne kabangalinga ziri bbiri nga zijjudde abasirikale. Owulira ebiseera ebyo akalulu kanaakaggwa aka Bobi Wine ku president kali tekannatuuka eri eyasookera ddala oba okyukira bulungi owulira ne batukwata ne batusiba wiiki namba naye ng'amasimu gaffe bagawuliriza buli akuba nga batubuuza Bobi Wine owulira tebaatukuba okitegeera kuba twabalaga ebiwandiiko ebituufu naye nga bagamba lwaki kiri kityo lwaki mugabira abantu masiki biki bikibwa ebityo okitegeera nga batubuuza Bobi Wine lwaki anitakikwa Bobi Wine biki bikibwa ebityo naye okuva ku DPC RDC omanyi buli disitulikiti eyina DPC ne RDC nga banyankole ebiseera ebisinga bw'otuna ku buli district level okitegeera kitegeeza abo Museveni baasiga ku buli district okitegeera beemphasizing ekiraba nti kikola ki like okulwaza abakiyita batya okulwaza abantu okubeera nga bababikka kye balaba okitegeera kubaku poliisi kibyo bonna okitegeera bababikka